Yo Gundam, yo get it! Namukwa samira ku president wange wegwanga mbwa mukubide simuna kugamba ali mu America. Aina no buddo obugamba nti ali mu America gwe. Nga ne Uganda emanya agenze. Holo gwe. Muleko kunyweranga buwalaji mu bintu bino, muleko kulyanga obukola mu bintu bino, okujjanga no kwasa maya samanga ebyekisiru. Ate senga tubadde munsei na gundi gwe nade enda kusyo winga godotya ku family yange notandikwa kuteka omwana nge mauli lembu simanyi sinza muzala munagambo mukaza agene mu DNA gwe ya munzalira nade enda kusyo winga tubakuba munsei ya yakula nade enda kusyo winga gwe bakulenga nkutute olete olete omusayo gugwa mukebero bana mwe bakako nawo mujje family yange mu ntubi ekisiru sinateka ko wano mwana yange kusabiriza buli wemba posting ira bapo posting ira ali musanyu nga ajaguza kuweza mwaka gwawezeza ochali muleve zipostingo mwana bamukujanja bilengo olimula mu buli kimu ngaliwo audio je twalabi wano video ngo mulema asibyello hali awagambo bamunkuba munkube mukazi wange nakawere hulugo omulamu mutujje ko namu busirusiru wamwe namu wechisiru oba struggle mwaji tegeranti ya kusabiriza eyo mwali kunchamu eno mwale tabulamu mwale tabulamu atete wali chagulanye gwe yayita te wali ero na kule na ingira struggle nagena nengamba ko edi mtwe mnaye madanja edi mtwe yanga ino tetu ina sente buli omuyeyia katika palo yewo mubiri kyo gusinga bobi yanga kati atunda ice cream tulemolowoza ku family za abantu tulemolowoza mama wa Franco bayalide family ya Ali teri eti abafudde gojo nyumya yatwala akamoto kakaka dengo yagala bakakukanikire tudde kugwe mwayamba yamba yamba yambe gwasoso kubera obubi abantu bali bubi tebayina niwe basula toddamu kuyisa president wa gwanga mu manyo gogwe sebo gwe bino tebichi alibya comedy buli muntu yena agenda okukola ekintu ngolinga volo linga volo linga vola tomanyi bye tuyise mwana tuli wanted lwa president oyo tugamba mazima mwe mukyali eyo mukyanya mpulukukira na mu Uganda mukola bichi mutambula mwevuga abantu babona abona abana tebacha sola kutambula abayiwawo mubiri ogwaddala baba nonya baba tira mu kimugunyu gwe kapale tebaswa na kuku atako kubyo ogenda kulekanye gwanga uba kwato kusi abantu afirika pale kubaba kumanya ebyo government yebitia abana bali yeye abatalina ya demanya babona abo na tebalina kya kulete balina aki ngodamu kwasa mambo bakulekere demsanyi bichi bichi toddamu kwasa mira ku president ebintu ebigendo okunzi janga yo okutakinga wano buli muntu aye yitachi subscribe to Uganda Byogere tuli nawe nsanze nga challenge nyingi nyo wanera munda bambadde muguminkiriza awali Godfathers okuvayo najayo wano video yange nankuba bye bankuba omwali abantu okuvayo ne boogera ne bagulirira abaana ne boogera bichi ngasirise sivangayo naye video yeno muganda ange Robbi abakubanga ali eno sandi gikoze era nandi girese bulese nekirala nkola video yeno ngangikola olwa video emu gye nalabyeko eggulo ng'omuntu omu munnaffe gutuuza nti munnaffe obe yandibadde omukulu mu myaka ng'agezaako okuyisa erinnya lya pulezidenti w'eggwanga omulonde mu kamwa byebimu ku bingasegase n'enkola vidiyo eno ndi bulungi mikwano gyange abandaba naye nga womanyi nti bino byasukka ku komedi bino ensonga ze tulimu zitwala obulamu bw'abantu ziremaza abantu abantu basigadde bannamwandu abantu tebalina baana baabwe kati wendaba ensonga gye tulimu nga yakufa nendaba munanga ajibaddemu ngalinga atata jitegeera ngalinga ensonga eno eyajivaako obuvi ngalinga atamanyi kye tulimu okitegeera kye kinkozeseza vidiyo eno vidiyo eno ngikoze nga njagala kulabula Robert Robert nkimanyo ndaba muganda ng'okyali mu Uganda eryo komera mpaka Katonda nga ayambye nzije nkujje mu Uganda tufunewe twewogomako nkusaba leero kino kankyogere nsaba omuntu yenna ataginge emusika pale eno video ngenda gikolera gwe
nga njikoze kulaga nti n'omuto munanga akube ngoma omukulu nazina. Endigo okutambula ng'ekotesa omutwe tekitegeeza nti temanyi gyeraga. Kino njagala kapale obeerewo ng'okimanyi. Ekisooka, nina obujulizi bungi nnyo ku nsonga z'okulumba amaka gange n'okwagala okunkwata nga byalimu kapale na sirika. Naye nkulabula muganda wange Robert, kino kankyogerere wano kati kankubulira amazima naye kapale. Robert, weesonyiwe kapale, weesonyiwe kapale. Muganda wange weesonyiwe kapale. Mpozi nga wava mu kkomera ng'olina ebigendererwa ebirala nga tokyali mu struggle. Naye waba omanyi okyali mu struggle nkukuutira weesonyiwe kapale. Kapale bulijjo obuuza ani yagamba lumbuye ajjeyo posti gye baali bakupostinzeeko mbu bakuwambye. Kati nno kankubuulira amazima nze yakubira lumbuye oluvannyuma lw'okulaba posti. Ne mugamba omuntu gw'opostinze munnange bw'ati ne bw'ati tebannamuwambako ebigendererwa byabwe babadde banoonya abantu bakola ku peeji yange bamuwadde ssente bamukwate era bagenze jjinja nga batulakinga ggaayo gye yaddukidde n'abalemererwa. Ngendo bigamba lumbuye nga yamaze dde ofuna ansa buli kimu. Lumbuye tamala gakola nti mpulidde amala kunoonyereza. Mu kiseera ekyo n'akwata posti ya kapale n'agiggyayo. Kapale wavuddeyo n'oyisa pulezidenti w'eggwanga mu kamwako mbu wamugambye mbu omwana wo mulwadde mbu simanyi akuyamba akasente n'akugamba ali mu Amerika. Sisuubira nti kapale pulezidenti alina n'obudde obudda mu voice yoku okukuddako. Fe tutankuule. Fe tuvume, fe tuogereke ebyekisiru. Omanyi kati omuntu kati olaba kati omuntu walaba video kati njirabye ngeri mu views 13 mu views 3.k. Kitegeeza abantu 13 mwe muli abantu ababadde ku struggle b'obuzaabuza nga ate bajja ku lulo. Sawa ya leero twandikoze gundi kusomesa abantu tulina kwerwanako tutya kubanga twatandiko omulimu gwa kujjako dictator. Kapale olina omwana omu. Oyina ennyumba mwosula tebakonkona. Owulira. Oyina omwana omu. Ku myaka gy'olina otambudde amawanga. Gwe kennyini weeremereddwa. Weeremereddwa n'omwana omu akulemeredde. Omuleeta n'omukuba bantu wano mbu bamukujjanjabire. Kati olwo pulezidenti ayina zi famire nga zaafiirwa abantu baabwe. Famire ya Alita abaana be baabaleka. Famire ya Fulanka. Famire ya Badani Kyeyune ng'abaana baabwe baabaleka. Adde ku ggwe. Kati kyeno kye njagala nkubulye naawe ali wana ndaba ng'ogenda tandika okusaba omuntu ssente. N'akugamba nti tazirina. Nga tonnamunyiigira sooka weenyiigire ggwe. Lwaki zikubuze? Ng'oli mulamu toli mulema. Lwaki zikubuze? Kapale sadi kole drive eno kinuma nnyo era bagenda kunnenya abantu abangoberera bwe balanga nkuwadde obudde naye kigenda kutaasaako abantu abamu benaleke Uganda. Muganda wange Robi nkiddamu weesonyiwe kapale. Olunaku lwe nali ngenda abasajja olwa we bankubira nga bampise nali nekwese waka we nali mpangisa abasajja ne bankubira essimu nga basinziira nansana. Ne bangamba buli kimu tukwetolodde tumanyi gy'obeera. Weeweeyo weewe mikono gy'abasajja. Sitole eyo mugijjukira nagiwandiika wano. Era ne mbaterawo posita ne mbaganga ntudde mu nju yange ne mbagamba watya nga bakuyise mu mirembe ogenda. Kapale wavaayo n'ogamba ensi natuula mu mmotoka yo kituufu watuukira mu budde. Era abasajja saatuula mmotoka yaabwe ne bantwala. Kapale nina voice zo wano kuba natandika okubali coding nga munnyingiza. Era nazanya ko wano voice yo kapale lwakuba abantu tebaagi utawalirako birowoozo oba. Kapale ngonkako okulya ssente ze nali simanyi. Kapale bwe twatuuka ewa Katabaazi. Bwe yamala okwogera byayogera saamusabaako yadde 10 gwe yafundikira ng'omusabiriza nti amafuta. Bwe yakwata 10,000 mu nsawo. N'akwatako 6,000 n'agikwa. N'akwatako 2,000 n'agiwa mwanje. Ebiri gye yampa mbungule ya time. Mukubire enkomewo. Nasalawo kubeera wanted. Kapale bagenda okulumba amaka gange. Gwe yali amanyi wensula. Nze byo byonna nsirise. Buli kimu nkimanyi.
Kapale ogenzo ogambye aba iso peji yange mweriko abantu abajiberako bali mu Uganda. Buli mwana wange yenna bamukutte. Omukolo ogwasemba yo ogw'omwana wange oyo gwe mwayasamirako ebyekisiru nemubiteeka mu mawulire. Nakutwalayo nagulira amafuta okole birthday. Wajonona wabula ensonga yali ekututte kulaba muntu akwata live eyo. Olw'okuba nti bannange muna Uganda ali wano lwaki nnyumya bino wonaaba ofuna omuntu akuwalana tomusembezanga wala. Toweegobangako nnyo bantu b'osuubira nti banaakulyamu olukwe. Nze Kapale nakusembeza lwa nsonga nga mmaze okunoonyerezaako. Okumanya Kapale oli musiru wanyamba nako okudduka. Kubanga buli kye nafuna nasooka kiwa gwe mu inbox. N'ekiwulira ewalala. N'ekitegeera nti kati bannina. Kapale ne we nali mu Kenya, ne we nali wa. Odio zamwe, omwakolagana ne simanyi n'ono Big Eye, mukolaganye nani, musimanyi bakuwe sente, mujembu munzije Kenya, musimanyi munzije wa. Kapale, ebyo byonna nakutegera ne nkumanya. Nina voice zo ngoli onyumya ne famile yange, ngobakema. Ne mukwata omwana oyo ne mumulimbalimba, mutwagala kulaba ku bifaananyi byo ku Facebook tukufollowing. Oyo omwana we yakoma okuva olusiddanga mumulabako. N'ogenda weegula eri abasajja mbu ogyeyo ssente osobola okunzikiza oweeyo abantu abavuga peji yange mu nze saasoma soola na kuwandiika linnya lyange. Kapale by'ebintu byonna bindi ku mutima nsirise. Ensobi endala gye mwakola yali emu twandirwanye ebintu byaffe ne mutateekamu famire zange. Kapale nali tuddeko mu mmotoka yo. Va mu bino by'oyogera mbu abo abaana nababeerawo nabo. Kapale tokerangako mu makya n'onjiyiza comedy. Woba wanvugako n'ontwala ku show. Jukira bungi wangu za mafuta. Situlangako mu mmotoka yo nga siguze mafuta. Kapale wali obaddeko maka gange n'abamawulire ne bakusanga maka gange ne nkuliisaako omwezi. Kapale siberangako wuwo ne nkuliisa n'ondiisa omwezi. Kapale nali nkuteke mmotoka yange ne nkuvuga. Nga sikusabye mafuta. Ne we twagenda mu campaign buli lunaku wali otuguza amafuta. Atereka kulimba bantu nti mu campaign wafiirayo emmotoka yo. Wali otutte emmotoka yo olw'okuba nti abantu b'omu diaspora bwe balaba emmotoka efiiridde mu situago bagijjanjaba. Wayina emmotoka nkadde ennamu yagi wagitunda dda. Era emmotoka yo yasinganga okufa mu campaign. Emmotoka yo watwala nfu. Kapale nsobi gye wakoze eri emu kuyisa pulezidenti wa ggwanga mu maaso. Ate na buli muntu eyayingira mu struggle waliwo abantu ba mirundi ngeno. Olinza oba wansooka mu struggle ng'olina ebigendererwa byo birala tewategera struggle kyeki. Nyinza oba najja luvannyuma naye ne ntegera struggle kyeki. Bannange pulezidenti yagamba ekintu kimu engeri w'ataakuyita ozze naye weebeereremu. Lino gwanga lyo. Ye kyali kikye kubbula maaso kugamba nti munnange omusajja bwati ne bwati tulwanyisa mutemu. Njagala oveeyo Kapale. Otulage wano lunaku kiro wali ozze ku gundi n'osaba n'ogenda oyamba omuntu. Buli lunaku osaba ozza mu lubutolo. Bannange munansonyiwe waba kitange mu komedi. Be baleeta gundi twabasanga mu komedi. Naffe era be baatuyambako. Ne lwaki sinataakinga muntu mulala? Wabaayo ekintu n'olaba nga kisukkiridde ate we lwaba nze nakisomoka. Robert alinza obutakisomoka. Omuntu omu alinza obutakisomoka. Kapale lekera okulyanga obukoola bwo, okunywanga walagiwo, n'odda mu bintu ebitwala obulamu bw'abantu n'obiteekamu omuzannyo. Kapale teri yakuwamba. Nina odio zonze wano buli kimu ne nasiri kateri kye nalinza nyina kimu. Nakutegeera butegeezi Kapale nenda bulaba bantu bakuliraanye. Ng'obuzibu bwo wansuulamu bo balinza obutabubuuka. Ensobi gye wakola nze nali nsirise, ensobi ziri bbiri. Mwadda ku mukyala nzaalira omwana Joan Kapale yali akuyambyeko. Nodda mu famire yange, nodda mu baana bange, ne mugenda muleeta gundi mwamugula obuguzi ono simanyi ani, ono simanyi oba watigo ne yajjako omwana interview, oba mwamugula buguzi akoze bisitole eby'ekisiru, muli ku famire yange gye muteeka mu mawulire.
Omwana wanga akula agenda kuwulira musimanyi mbutata simanyi byo byamwateekateeka mawulire byannuma ng'omuntu sabi wa time kubate byayina makulu ovuddeyo ku bantu tukyalwana tuteekateeka tukoze tuyo okwenyulula okuva mu mbeera eno oyasama bya kisiro mbulewo okubira omuntu musenyi Uganda terifuga ggwanga lino oli mu bantu obamala amaanyi wetamiridde obukolabo njala yeekuluma osiruwalira ku bantu kapale pulezidenti takyalina buddewo buyinza kugambako saagala okozesa erinnya ly'olina na kitiibwa ky'olina ate kwongera kumala bantu maanyi abafiiriddwa obulamu bwabwe. Muganda wange Robert w'oba ompulira weesonyiwe kapale nkiddamu. Omwana ono gwe mwalaba eyavaayo n'ayogera ebintu ebyo. Saawa zino takyamanyikiddwa ne waali ne wa kapale takyaliwo. Oluvannyuma lw'abantu okuvaayo ne bamuvuma nnyo, kaana katumwa kateeka mu buzibu, kafiiriddwa future yaako, mukakozesa ebintu mukalimbelimbe okawa miliyoni 3, temuzikawadde, abantu bakavumye, bakavuddemu, ne katandika okunoonya keegayirire Samu, nze saali sina budde bwabwe. Mu kifo ky'okuteekateeka abaana, kati ate omalawo mu mazzi bantu, kapale oli mu future yo, mbadde nsaba weewummuzeeko. Oli mu future yo va ku future z'abantu ebintu bye tulimu goba wajja ng'oyagala kukusala obutolo bakanikire motoka tovanga yo kapale mbo yambe muntu banayugana mukimanyi bulungi dani dani ani sega wono gwe bamenya amenya mukimanyi bulungi nze yamunonya mudwaliro nempakira ne mama we ne muleta ne mutuka n'okujjanja b'omwana oyo mu mukyuso mujje mulago nze yasooka musondera sente bantu bangi benze nyamba ku Damite family kuno nga bayina n'obujulizi na kati nkyayamba kapala anigo walio era nange nali nsaba kusabi nga bazimpa kuva bweru kapala anigo walio sabye n'oyamba gwe yajja tulwanire wamu anigo walio sabye n'oyamba buli kimu nkirina kati ngenda kusampolingako vayo weyasami omanyi kati n'olutalo tulina lumalanga ffe bakomedia ate sina lutalo nawe wabula stopping ebintu byoyasama ebyekisiro ekisooka weesonyiwe famire yange nze sipostingako mwana wange wano nti mulwadde newe nali mu campaign naye nga mpangisa sina ne wensula niye ate ggwe olina ne woosula olina neki olina n'akamoto kakadde kakaddosolo kakasesinga n'ovuga n'okola ki ojje wane n'otuleetera omwana mbonga omanyi abantu abalina abaana baabwe nga balina mizigo bali mu struggle omanyi abaana ababonaabona oliokodde ku pulezidenti w'eggwanga omwogereko bwe otunze ebintu ebibiri ebigenda okunnyiza ggwe muntu buli muntu ali wano ggwe osobola okunkola buli kimu n'ensirika tovumanga kyagulanye nga mpulira nkuweerawo kuba ebyobugagga byatuwadde tekitwetaagisa nakwata mu nsawo ate takyalina budde bwogera nammwe kati gwe kapale balinza okutya mbuli comedian mbu biki ojja kuvuma kapale nze jangu nvumi kino nkyogedde weewummuze kate nkyogedde lwakulabula Robby sikyasobola mukubira ssimu kuba amasimu ge gonna bagatulaki nga bamuteekako buli kibiki yava mu kkomera nga bamunoonyezaako munne na buli muntu ba emi mikwano gyange mwenna mbalabula kapale simu au kapale ali mu future yanoonya mmere ya leero kyovola bavaayo nga wayagala n'amala gavuma n'amala gakolaki n'ayisa ne mu pulezidenti amaaso ensobi endala gy'owakola kapale kutandika kulemba famire yange kuteeka mwana wange mmawulire ekyo n'ensirika nenye nsolaba ate kigenze wala mukyakola bingi bino bye mubala gurupu ya mweri kapale DJ Michael ani King Michael oyo simanyi Big Eye mwenawe muli mu byekisirusiru munoonya mmere ya leero mulinga gundi kapale ku odio zo zengendo okuzanya senga oba toweesonyiye famire yange senga toweesonyiwa mikwano gyange kugiwaayo kapale abaana bange bangi babuze gwe yaleeta abasajja mu maka gange oyogera ne katabaazi kapale bakuwa ssente musobole okunfuna nze nakufuna nga nkuwa buli kimu naye nga sina walawe nkitutte wabula nga nsuubira okiwulira awalala kuba mmanyi weakness yo ate kapale nze ekintu kye nakubisa kiri kimu wabeeranga nange n'omanya mpeddeyo kumbe nze sisobola kulaga nti mpeddeyo sisobola kukulaga
Abana bange bagwawo buli akwata ku page ya Damite family kapala olumumanya talabika. Ndoza jiwa gendo wayijiwa oyumiye gwaita emikatabazo oyo ogwindoza jiwa gendo wayijiwa genda ko mu ofisi ye bibagabezo sente kyoba kapali yali andemedde ko nyonyonyo mu alalambo tukupime nenga mazima boga lindikapala yake yakwata sente byenjogera sirugambo sirwali ainzo baya kwata sente kululo bakunonye kwa kapale nziangamba bogeda ne king mayiko bagala simanyi government mbo ochoko kolere government ye kuwe sente byo biveko byolimu neyo twagena mu office eliwe bamugamba ndoza nalabanga kiwe kyensongezo zivuva njala bitegeza gwanga ne sinafuna opportunity yazi kamera nebye bya muganda wange nga choino kumanya samwe kuchomanya kapale yako zisenso kapale yanko zisenso bizo nazona nga sikulimbye blood katika nkubulira amazima da truth kubulira amazima nga sikwese ensonga zino bwezali kapale tekezo kuwamba ezo kuyibyaga byeba muwamba tezali wonti ba muwamba wabula bwenajja mu bulamu bwe yanonya engeri gyankyayisa saamu nga tagirinaawo nkunkyayisa kutya kwaba abasajja connection zaabwe yali azineza abo abasirikale kuba ye kapale nzikyezika tebamukubanako ate ntatudde nendowooza lwaki batukwate lwateeka mmotoka emu bamuteeka mmoka ye yanjawulo ne banteeka muyange ne bankuba kuba empi ne bambuuza saamu aliwa biki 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 yali akikola ndowooza nteekemu fiya amamundu baali bagalina abasirikale ne tugenda mu ofiisi ne tugenda ne batuzunza ekiro ne batuzunza ne batuta ku olwo n'okuweereza zi audio ze nakuweereza kapale ye yangamba nga yogera kino yogere ne kino yogere ne kino olabe saamu ekiro ekyo ne kibiyita ekiro bwe kyayitanga ekifaananyi kyandaze nti saamu tondiiko kitakufaako singadde akufaako yali ajja kugakola kino ne kino ne kino ne kino ne kino ne kino naye takufaako olowooza naye mpulira nga muli mutima gwesenga naye bweyiwanga ono kituufu alaye katandiiko kuba yayogera bingi nnyo nti takwagala simanyi wamuleke kasese noba sendeza emmotoka yakukyawa obulamu bwe bwonna abcd blablabla nga yayogera bingi nnyo kusaidiyo naŋŋamba nene obuli badde nange saamu nteeka omukubisa tanka kayagale kaagaane owulira Mwemunanga roza nti bino bya comedy si bya comedy kapalo yagadde nnyo okunkubisa tanko yagadde nnyo ondabeko nga mwana bankubye obusungu wabujja nti nze yali akusondera sente zokkanika emmotoka yo naye abantu abajjukira obulungi navaayo ku live ne mbagamba stopizo okunoonyeza kapale sente olw'ensonga bweti ne bweti teri lunaku lwe yali afunye sente zimumala abantu abali batuwa sente mu diaspora nga bakubuuza kizibu kikya sente mmeka we ziggwayo ez'akapale ziba tezinnamala okiwulira kapale n'ekirala njagala nkubuli ono takyali komedi ebya komedi twabireka nze nava nayo ne mbirangirira ku TV namba nti mbirese kapale ekintu kye twayingirira oba tokitegeera kinene nnyo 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 mbadde nkusabye ove mu bulamu bw'abaana nze oba nkulemye va mu bulamu bw'abaana abanninaanye lekera okuttira abaana future yaabwe gw'oli mu future yo eno vidiyo nze siina budde bwayo nabagamba dda siina budde bukola vidiyo eno ne tuyina kukozesa masimu gaffe teri TV ya gwanga gyoyinza tuukira non-stopping ensonga eno ate bannanga mu abali okulowooza nti omuntu comedy ng'amalawo obulamu bw'omuntu ono takyali comedy kapale sigwe wekka nakulemwa nga we nalemwa gavumenti ya Museveni okiwulira hate tegaali magezi gange zonna nteekateeka za Katonda kati woba oyagala kulagako nsobola n'okujja guno omwezi gwennyini gwe babagadde ne nzijjayo Robert nsobola ne mujjayo n'omulabako ku nnyonyi ng'agirinnye okulaga nti siri levo zo sikyali levo zammwe komedi namulekadde kintu kye ndiko kinene kintu kya bulamu kati ate saagadde nga tebannatwala bulamu bwange ate ggwe akasasiro obusasiro obutwale kapale ndi kulwanagana na gavumenti namba
Nonyeze wabuli wentambule buli wantu wange we nalimbera watusewe mundu ne mundu nga musiraba. Naye gwe kenyini oveyo nzijeka akasene mbosobola okunfuna. Nze sina kyenkwetaaza kapai sikoze live eno munjagala like. Wewe opininga numbers oyitetenkanya na bantu bogochali mu level zisaba. Fete twalwanirira kusabiriza banga lyonna. Buli we twacha twasabanga Katonda atuweko ku kasente akafinga tokasabye muntu ngosobola okwekolerera. We bakuzikiza mu comedy nolozo obulamu bwedde weyeye ndowooza y'ekisiru mulowoleza ku front page. Wobikula ekitabu nolanga bakiwandise onoloza ensi ekyali nnene ensi okyasobola okutambuza obulamu obulala n'osigaza ekitiibwa. Okusinza okusinga okujjanga neno okusabiriza ate we bakuma n'onyiigo singa ati kati gwe wotenyiigidde atazirina. Olwogwo ozisabye gw'olaba zikubuze. Olwogwo ozisabye. Gw'oba oli awo oli kutambula nga kusaba busabi gundi pini nga pini ti oba okyali mu ndowooza eya pini nga pini ate mwena abakyali mu struggle oba mwali mulowooza nti kyekyabaleeta pini pini tuyambe ono pini pini tuyambe ono abantu bakoowu kati nabo baagala action. Nabo baagala action. Njijjayo Uganda ne mukima nze. Nzika ni Museveni mutie kochi Museveni. Ekisoka yeke nyini nebigena masa inzo batabimanyi. Buno obumuli wansi buno obwagala okwefula nti bukole nnyo obwagala omufula mbuzi bwebuli mu ggwanga. Ate bufusiru nnyo. Sawa zino tutambulira ku social media. Ffe tugitegera omulembe gw'abavubuka. Ogenda otandika okuntrakinga. Wano ng'essimu yange yandaze dawning nti ogitrakinga n'enkugyako. Ngulawo kampuni ey'ekiwaani ne ngenda nsala layini gye batatulaking. Kati wenteeka layini mu kasimu k'amapeesa ne njijja mu simu ya satellite togenda kundaba. WhatsApp erina kye tuyita end to end. Ky'oyogera kiba wakati wo nange. Ne WhatsApp tekimanyi. Kati Museveni agenda kungamba ki? Ne? Agenda kungamba ki? Era omuntu okudawunotya batrakinga bandaba gwe musiru gw'atategeera. Shia. Ng'okujja obuzira ennyina oyingira Uganda nga mission ekulese yakujjayo Robert Kinema. Kanzifune ssente ojjalaba omutamulabe ng'ali ku nnyonyi. Kanzifune. Banaye musaba kunsonyiwa gwe kiyisizza obubi okwonoona ttayimu eno nga ndi mu bintu by'ekisiru neetonze nsaba kunsonyiwa. Naye ategedde message eno agisheyalingire Kapale n'emikwano gyange mwenna abaliraanye Kapale mwesonyiwe Kapale. Kapale ali mu future ye. Kapale anoonya mmere ya leero ffe twanoonya katiba kulekera baana baffe. Abaana b'abaana baffe kati gw'oba okyanoonya ekikumi ky'osabirira musimanyi pini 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 ate Kapale w'oba toweggyeemu muze mukodo muze gubeera na ssente mu bulamu n'ofuna okifuula ng'eki kyekyo kyakukyayisa buli omu abaakuwanga ebivulu bonna abavumanga buvumi olw'okuba oyinamu akakadde ako kakeera ne kaggwa w'oba otandika obulamu otandika obwaleero n'obwenkya. Oba tovuddeemu eyo mbeera ebana kasente n'otashiyalinga teri ssente gy'otagabanako. Buli w'ogabana wadde ofunye kikumi kigabaneko ne munno agenda kukusabira emikisa zireete endala. Naye gwe buli w'ofuna n'owezza bwezza gw'oyagala kwezza bwezza oyagala kwezza bwezza toddamu kwasamira ku pulezidenti wange w'eggwanga mbu wamukubidde essimu n'akugamba mbu ali mu Amerika. Ayina n'obudde obugamba nti ali mu Amerika ggwe nga ne Uganda emanya agenze olwo ggwe. Muleke okunyweranga buwalagi mu bintu bino. Muleke okulyanga obukoola mu bintu bino. Okujjanga n'okwasamayasamanga eby'ekisiru. Ate senga tubadde mu nsi eyina gundi gwe n'atengenda kusuwinga godde otya ku famire yange n'otandika okuteeka omwana wange mawulire mbu simanyi sinza muzaalamu nagamba omukazi agende mu DNA gwe yamunzaalira. Nadenda kusuwinga tuba kuba mu nsi eyakula. Nadenda kusuwinga gwe bakule nga nkutute oleete omusaayi ogwo gwe wamukebera oba namwebakako naawe. Mujje famire yange mu bintu by'ekisiru. Sinateekako wano mwana wange kusabiriza.
Buli wemba postingira mba postingira ali musanyu nga ajaguza. Kuweza mwaka gwawezeza. Ochali mulevezi posting omwana bamukujanja bilengo olimula mu buli kimu ngaliwo audio je twalabye wano video ngo mulema asibyello hali awa agambo bamunkuba munkube mukazi wange nakawere kulugo mulamu mutujje ko namu obusirusiru wa mwenamu we kisiru ho oba struggle mwaji tegeranti ya kusabiriza eyo mwali kunchamu eno mwale tabulamu atete wali kyagulanye gwe yayita. Tewali. Ero luna kule na ingila struggle na gena nengamba kwa edi mtuwe mnaye. Madenja, edi mtuwe yanga ino tetuina sente buli omu yeyi ya. Katika palo yewo mubilichi ogu Singapore yanga kati atunda ice cream. Tulemolo waza kufamile zaba, tulemolo waza mama wa Franco wa yalide, familia yalite, rieti haba fude, gojo nyumia ya tuwala kamoto kakaka dengo ya gala waka kukanikile. Tude kugwe. Mwayamba, yamba, yamba, yambe. Gwaso soku vero obubi. Hamantubali bubi. Tebali nane webasula. Todamu kuisa president wa gwanga mumanyo gogwe sebo gwe. Minotebichi alibia komedi. Buli muntu ye nagendo kole chintu ngolinga volo, linga volo, linga vola. Toma njibye tuisemu anatuli wanted ilwa president yo tugamba mazima. Mwemuchi alie yomuchi anyampuru kukidana mu Uganda, mukola bichi, mutambula, mwevuga abantu babu nabona abana, tebasha sora kutambula, wawo wa mubili ogwadala, baba nonya, baba tira muchimugunyu, gweka pale tebasha wana kuku, atako kubeo jikogenda kulekanye gwanga. Weba kuwa tokusi abantu wafirika pale, kubaba kumanyi, evyo government yebitia. Abana bali yeya, bata ina ya demanya, babu nabona, teba ina chakulia, teba ina achi. Ngodamu kwasa mambo bakulekele demisanyi vichivichi. Todamu kwasa mira ku president. Ebintu ebigenda okunzi janga yo okutakinga wano buli muntu aye yitachi. Wano navayo kula video ya wano bugundi wa spa. Kanzi nani njagala nyawa wana mikwano jangira beunya nokwe unyarwachi na bavuma. Nachuka banange nachuka sitya ali comedian niti mugenda kunsanga mu TV bwamwe mugenda kunsanga mu bushowa mwe mugenda kunsanga mu buchi nachuka ne comedy muzanyirwa talent nti ndi musayi olumune mbaterayo kaskit ne ngamba bade kankateke ngo uli akakusiwa no gamba kakole mbisera bye byeddembe. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.